Nkulamusizza mukwano, kansuubire nti oli bulungi. Kaakati, Chameleone ye namukutte ge mazima. Namukutte, ne tubeera naye, ebbanga liyise. Ola alongo mbadde nga munoonya nga simufunanga. Okuva lwe nagulawo omusango 2018 January paka ne kati. Mbadde simufunanga nga nzija mu kkooti e Uganda sifuna bwenkanya. Kkooti teziriiyo. Jaji teyakoze, jaji yagenze mu liivu nga kwegamba bisitole nga bingi. Kati ne ngambo waye kangezeeko wano munnaye ne trying my luck. Era bulungi nnyo nabadde ninawo wano nawo case nga nagulawo case. Ne ngenda ku police, ne mbawa case number, ne tugenda ku hotel wali ne mukwata. Be namukutte, namukutte saa zaade nga munaana. Ne tubeerawo ne twogera aba community ne bajja. Uganda community nejja naye Chameleone nga naye bwangamba Zzaina leka tutuule leka twogere ne mugamba Chameleone obadde wa ola longo to badde nga nzije Uganda bakuyita mu court tojja bakuyita ku mediation tewajja tewalabikako. So ne ngamba ah what are you want money nga sente zenjagala kubanga mbadde mu ddwaliro ola longo okuva lwe nafuna minor stroke ne nfuna clot ne mbeera ku treatment nga mbutufu ndi mbulumi. Chameleone bwajja bwatuke US South Africa avuma akola buli kimu ne ngamba no this is the time okuba nti nkwata Chameleone nange nfune ku sente nga njagala sente zange. Naye aba Uganda community ne bansaba ne bangamba jangu tusoke twogere nga abaki abana Uganda tusoke twogere tulabe what is the solution kati nemba wa chance eyo sente nze nganzo omuntu tebannampa ku sente zaabadde za police okuba nti eta Chameleone asobole okugenda ku stage akole ki ayimbe yensonga lwaki bakoze eki bamutadde ne bamuleka asobole okugenda okuperforminga ku stage nogende Cape Town nga bwe nateseza nze ne Chameleone bwe tutyo bwe twateseza. Era Chameleone na promising nti agenda kudda okuva Cape Town tutule ku table tutese. Okitegeera tulabe butya bwe tugenda solvinga problem eno. Kiri gyali okulaga amazima kuba nze ndaze ensi nti siri muntu mubi kuba nade sina muntu gwe nayagadde afiirwe. Okitegeera nze sayagadde muntu yenna kufiirwa wabula nayagadde bapromota bannange bakole ebivulo byabwe babimale. Chameleone ajenga bwe tuteseza tudde ku tebo tutuule. Kesi weri tegenda kuvaawo. Bayimbi abasinga baba wa sente ne batayimba Chameleone yomu ku bo yakwatiddwa South Africa. Onoriko yakayimba. Chameleone tebayinza muwa sente natayimba. Bayinza bwa wadde miscommunication yao. Zzaina badda banje kuva 2015. Mbali ba mukwano. Mukwano ama mukwano bita. Ate yasula yo. Yasula. Ogena chikoloti ya gwenga president ya dako. Mwina making a sure ba promoter ba jam association ni ba DJ bonna kubaka tiwe tubanga tuli musake mu. Obo issue obo tuba twabumala da munda.